What is a gambola? Chichi gena maso. Olo mwana batandise chumbu kubidama simu na atandiko kukukuta. Ha? Ayu kata nkatara. Nchete geneze enjaki. Omwana noo. Alavi kariyabe ila kubikuli. Kamaro mungu wele. Ama simu manupea kama simu na atandiko kukuta kukuta. Hello. Uliyote naka muna ije ndi sina buzibu bula mugamba chi mbitegira ngaje chigano kujja wano janga wano amateka gunagali mungalo zange wano tewali kigana kujja ngache chinzo kugana kujja nawe wano buli kimu kiri mikono ja tatu ya mulaba bulabi kutambula nete muli kantu buli kimu nze waka nzachi kwasaganya tata no wano ni tatu kutambula ku butambuzo kubako jalaga asoka sabanze Iye ate nkulimbe mfuniki. Tata okubako watambula okulaga asoka sabanza era ngamba kimbo wambadde nsaba gendako mu tawuni ne mugamba sigala waka oba ne mugamba genda kale tewali buzi. Iji tata tata uyinza bonne waka nza bulina. Ebyo byali akwewani yako yali alimba. Tata buli kimu juzi namukubya ekiboko za kwekabi. Ne mugalamiza ne mukwata ne mukuba. Oyo tata nze nkugambye kati juzao yabadde ngamba mugulireko ku ngoyo manya ine nsawemu. Aina akasawo kamu kenalina mugulira naye kagenda kakaddiwa kati ako ngenda mugulira yakala. Ni waka maka enyuma jolanzi yejizimba. Gali mbya kusaka kati oyo tata bambi aina muno obulwadde bwe gundi aina mu yalwala kabotongo. Bambi. Yalwala kabotongo bambi nza mujanja ba aina ekitambo. Obadde tokimanyi. Nze sikina tata yaina ekitambo era mbeera mutwalira omujjuba mujjanja be. Sente omanyi ze mutaddemu tata. Omanyi sente ze mutaddemu yali tayogera nga kasiru. Yali kasiru nga tayogera. Nzi ya mtu waleyo na mtu waleye na mfiyeyo msao mugandeye na mkulako. Ameke tama nye chilo, amalake mirembe, afuka kubuliji. Banash! Kati lero, lero yafuse kubuliji. Ne mugamba wotabwanika mubudde ogenda kusula kutaka. Era ko yasuze kutaka. Nzo mwinza bwenyina wano makugu tunabula bochali eyo yogera era gwe okufuna nzo wafunye chapa manyago. nze ni musajja wa manyi nyo. Kati kye ngamba. Ebyo byali akulimba gwe biveeko. Era nze nva waggulu nga nkugamba mbufunze bufunzo byonna bigatagatte wamu. Oyo tata. Talina magezi. Muchi. Tata muchi. Tata gola ba musilamu. Musilamu. Yakulira abasilamu abaisilamu. Kimbo. Kale bayi. Omulungi. Tata mulungi. Talina buzibu. Meke tamanyi. Mfuka kubuliri. Yali abufuseko tata tafuka ku buliri. Tata mama ani akugamba mambo ofuka ku buliri. No.